omulabi waffe omulungi owa program ekiroto kyo nsanyuse nate omulundi guno ogusookedde ddala okubanga otwegasseeko kansooke okwebaza bannaffe abasobodde okwefisiza ka data ne mu subscribinga ku program yaffe ekiroto kyo ku YouTube ate n'abo abali ku Facebook mwebale nnyo mwebale ddala kakati nga bwe twabasuubiza tugenda kutandika leeta abantu sekinnoomu baserebubo abantu baffe bitumanyi abalina impact eri society okulaba nga twogera nabo tugezaako okuwaya nabo okulaba ddala bo ebirooto byabwe byali ki mu buto era kati ki kyebaliko era batuuseewa n'ekirooto kyabwe baabamu batuukiridde abamu basobodde okutuuka eri ebirooto byabwe ate abamu ebirooto byabwe babivaako ddeera obulamu batambuza bulala so programu ya leero negattaako ndi n'omwami Bukenya Herbert era nga ye mwami olwaleero gwe tugenda onyumyako naye tulabe nga atunyumiza yate ekirooto kye mwattu kyali ki era wano ali kuki omwami ono Bukenya Herbert lecturer mu University ya Ssaabasajja Ssettendekero Muteesa Royal University era nga akwasaganya bintu bya ICT ne mu library so omwami ono banji mubadde mu following nnyo ekisooka ku Press Times babeerako nnyo ku Press Times nga mwami wa byafaayo nnyo ebyobuwangwa ebyo abitegerera ddala era nga awaya nnyo mu byafaayo ebya Buganda okusingira ddala n'olwekyo gwali eyo nga weetaaga okumanya ennyo ku bikwata ku kikakyo essiga lyo biki naki omwami ono mukugu nnyo mu nsonga ezo simanyi oba kyekyali ekirooto kye mu buto naye kati awo atambulira ffe tumumanyidde awo owulira nga ekikakyo olinamuko keweebuuza amasiga biki byonna musajja mukugu nnyo era nga awandiika obutabo mu maaso eyo bujja kubanga obutabo bubatuukako mu maduuka gammwe so yesaawa kansooke mumusabe ababuuzeeko ate era yeyanjule bulungi nze osanga sawanjudde bulungi so etawange amanya nze Bukenya Herbert nina amanya mangi agantuumibwa nali nkyali muto bampita Kadogo nga ndi kampi Kadogo bava kucha kutuma Kadogo kati ebyo biwanvu kubanga nze era nakibuuza taata nangamba nja kuleetera omusajja eyakutuma Kadogo kati naye mba ndi awo kazini Meja General Kazini omugenzi kati yali mukwano gwa taata ye yantuma Kadogo mu 8 mwetaano nga nakazaalibwa seza wazaalibwa 8 mwetaano okay era basinkana nga balumba Kampala olutalo olwo kubanga nazaalibwa nga 5 gw'okutaano ekitegeeza ne muzeeyo bebamu kuba abaveterani abanunula eggwanga lino ate no si muzeeyi kuva ku bujjajja wendani okubulira okutambula ng'Omuganda kati nze Bukenya Herbert kitanga nzaala ye mwami Muwonge Samuel Emutundwe jjajjange bamuyita Festonville agalamidde Sebijja Kalungu mu Buddu Festonville yali musajja wa Kabaka w'Eggombolola era yatandikawo essomero lye bayita Ngoma Nene primary Butambala Egomba okay. Omusajja oyo jjajjange yazaalibwa mu 1888 era be bamu abaali abambowa ba Semeika Kungulu abagenda okolaboratinga eri mu East Ebukedi on behalf of the British, the Imperial British East African
company Ubeko. Okay. Ubeko. Bebe bali abalwanyi. Ezo omusaayi obulwanyi omusaayi omulwanyi gwafira ddala ku jjajja. Ate nga jjajja wa jjajja bali bamuyita Tebayite. Naye yali mu mbowa wa Ssekabaka Ssuuno owookubiri. Era nga bena akuuma. Ate era ne jjajja owookusatu basudde. Naye yali mugalagala wa Kabaka Kamaanya eyakulemera mu 1814 paka 1832. Ate nga ne jjajja owookuna naye yali mugalagala. Oyo jjajja ababeera e Maddu waliwo ekijja ekisinga obunene e Maddu ekikadde ennyo kisuka emyaka 1200. Yaliwo mu 1700 ng'atandika. Era kati jjajja ogwenjogerako kati jjajja Festonville yali musajja wa maanyi nnyo. Yalwanira e Bukedi n'ava e Bukedi n'akomawo. Kati akomawo wano mu 1912 ne bamugamba nti okomyewo ate banoonya ki? Banoonya abantu abagenda okukuuma ki? Okukuuma Uganda yonna. Yali musirikale. Okusooka yejjadde ali mu musimu. Yali musirikale wa Kabaka. Obono mulala. Yasooka kubeera mumbowa wa Semeika Kunguru. Yes. Kubanga Mugambi yazaalibwa mu Lutalo lw'Amadiini. Mu 1888. Okay. Kati n'abeera awo mu 1897 nga Mwanga bamaze omujja omuwangangusa. Tulabanga Daudi Chwa ajja nga mwana wa myaka 3. Awo nga ayingira ki? Obusirikale. Kaveni wano obusirikale ayingira obusirikale obw'eggwanga lyonna. Obw'eggwanga ogende mu East eri Bukedi ne Semeika Kunguru. Kati taata ye yazaalibwa mu 1951 nga May nga 17. Era kati right now alina emyaka 69 agenda kuweza myaka 7. Enkuyegezi kyamukubira endulu. Akyaliwo. Akyali musajja mugumu. Era kitango oyo be bamu abaleeta gavumenti eno mu bukulembeze. Yali musajja mukambwe nnyo ffe twakulira. Twakula tulina empisa nga tonyumya. Era nze wentuuka wa taata nfukamira wansi ne mubuuza simwesimbako. Kitange era nakula nze nfukamira. Segeeza yabakuliza mu mpisa zisingira ddala Omuganda nga bwabeera. Nange bwe nakula wadde nalina eddalu. Kati okusoma kwange kusaidi ya mama nga tutonnaba kutuuka kusoma maama akutwala. Maama yali omugenzi Mire Namuddu. Yafa mu 1992 mu 8 nga 27 nali nkyali katoototo n'ebyokufa sibitegeera. Era twagenda omuzika bankuta omupiira gwange ndi ku ntaana nga gwe ebyokufa nga sibimanyi. Nembuuza taata naye kati maama nga tumuteeka mu ttaka. Era nga abantu bonna abeewuunya nga mumanyi omwana omuto batomanyi byakufa naye kati babimanyi kubanga oba media balaba omuntu bamuziika ebyo tebyaliwo. Kati maama wange yali musawo e Gombe ku myaka gye7 bebalabira basinkanira ne taata. Ate basinkana ne taata mu ngeri taata omanyi engeri gyali mu magye. Era nikukola amagye agamiini 72 be babasooka okutendekebwa gatendekebwa ne begatta ku muzeeyi. N'asooka n'abivaamu. Kati ekyamuleetera okuva mu magye maama amugamba jjajja amugamba nti naye
kitawo yali mulwanyi naye saagala gobeere ki mu magye n'amugamba n'agenda egomba kuba ali babeera gombe kali abayoga n'afukamya n'agamba maama kwa mukulu we Kasozi omugezi Kasozi taata Kasozi yamugamba naye onogamba maama agenda kunyiiga kubanga taata teyafuna taata waabwe ebiseera ebyo jjajja teyafuna biseera bimala ne maama ng'abeera kutambula nga bumanyi abasirikale n'amugamba sikwagala kubeera mu magye era nga tetagala abaana be babeere mu magye kubanga tulina ne mukulu w'abataata yali mu magye mu myaka gya 5 be bagenda okulwana Sematalo owokubiri kitegeeza omusaayi gwa magye nnyo okulwana ntalo so omulabira waffe omulungi yono omugenyi waffe Albert Bukenya Albert era nga mumuwulidde byafaayo bye kuva ku bajjajja n'abajjajja bade balwanyi mu Bwakabaka wano ate era ne taata be bamu ku baanunula eggwanga lino okuva mu mikono ejja Obote okudda ate mu gavumenti eno eriko eya Museveni. So Albert leero nga ennaku z'omwezi nga 2 olunaku lwa Good Friday kiki olumanyiko Good Friday Good Friday olunaku luno bagamba nti lwe lunaku Yesu lwe yattibwa naye olunaku Yesu lwe yattibwa kati wayiseewo emyaka 12 kubanga ibalani okubala emyaka gino BC after AD and yali AD after the birth of Christ Yesu ye yatandikibwa okubala AD naye Yesu yafaire emyaka emeka omulabi waffe mulungi tukyali mu mood Easter era nga mukulu Albert akyatuyisaamu katono nnyo olunaku luno Good Friday ddala kitegeeza kibangi nnyo mukulu Albert abantu bali eyo luno olunaku just balwesunga bwesunzi nze bwe nali omuto nga Easter manyi kulya Christmas kulya tetumanyi kitegeeza so Good Friday no ddala okusingira kubanga tumanyi Yesu we yattibwa naye ddala Good Friday gwe nga gwe ogitegeera otya Yesu era avubuse omanyi bamubatiza ayina emyaka 32 bamala baali bakamala omubatiza nandika okukola ebyamagero yajjanga akola ebyamagero nga muto naye egyo emyaka egino 3 gino nga bamaze omubatiza yawamba eggwanga ebyobufuzi nga bantu bagamba nti nze ndi mwana wa Katonda ate nga Abaroma baali batwala ebiseera ebyo Jerusalem nga bawambye ensi omanyi the Roman Empire yali emaze okwagracinga buli wamu tegeeza ebyobufuzi byaviira ddala ebyomulembe gwa Yesu ebyobufuzi bitandikira waka tata n'agamba tata abayagala buyinza nga n'omukyala kati ayagala obuyinza kati bye bimu ebyaleetera Yesu okufa kati kiringa kati tuli ku mulembe omwenkanonkano ebintu ebisinza okukyakalanya amaka mwenkanonkano omusajja yalina kubeera na buyinza mu maka omukyala alina kumanaginga maka kulabirira maka managinze etya maka financially oba wano kufomba kuteekateeka biki anti kati ebintu ogamba nti omukyala alina okulabirira amaka kwe kuba okufumba okulabirira abaana tebalwala tebakola ki okulabirira kwegamba yeyo managing naye obuyinza busigala nga bwa musajja tuvuga ne mu Bayibuli tewali bapasita manya banaddiini bakyala ekyo tekirimu mu Bayibuli abakyala balina kubeera wansi w'abasajja kubanga Bayibuli ekyogerako abasajja mubeerenga omutwe bano abakyala naye abazungu baleeta omwenkanonkano ate omwenkanonkano gwajja wano mu gundi women emancipation yatandikira mu UN wano bwe bagireeta wetuddayo wali eri ku kyamaka oyogedde ku omwami okubeera head of the family eby'obufuzi kati guno omulembe tulaba nga abaami bangi twesuliidde obuvunanyizibwa obw'okunoonya ensimbi ng'omukyalo ono agendagenda anoonye ssente gy'oliva n'owagawa omukazi yenna bw'asinga omusajja ssente
respect eyo ekendera muko omukyala ye abala birada kati nze head of the family nzasasa nkweyo family 3 chancellor wa Germany omulaba yes bawe ye first gentleman mu Germany yes naye ebyobufuzi bikoma ku mulimu eri ono waka atoma mwami yabera head kati olaba omukyala ono owe Tanzania yes kati bawo yafuuse first gentleman ekiroto kye naye kyatuukirirawo ngoyo okusatu yali president wa Liberia omukyala yagamba nga nti watuuke waka ate omusajja yakola ki nga bebeera buli kimu naye ate vice versa we twafuna vice president wano Wandera Kazibwe omusajja weyagala weraba nnyo oyamukubanga nnyo kubanga yamukubanga omusajja yalaga nnyo obuyinza nti nja kubonereza ajja kukola ki ate ngeri ati ye vice president owamakayo gakola ki kati okuzzayo wali ku kya Yesu ekintu ekyakolebwa mu Bayibuli mu ndagaano enkadde abakyala babeeranga waka kyovula n'abasiraamu abakyala babeera waka kubanga endagaano ensonga eyo abayisiraamu bo omukyala ye bayira abayisiraamu omwami n'omukyala wo waliwo difference era omwami nabwaba atya mu maka omwami era yakulembera okusaala wano mu muzikiti wali mukyala kati we tugenda mu Northern Uganda wano ate omukyala yakola emirimu abaami bakira ku malwa obuyinza ne bulagibwa nti omukyala yalina okukola ki kati ne Yesu yena abajulizi be 14 nga bonna basajja tekwaliko mukyala ate nga abakyala baaliwo fegamba ennone erina okusigala ki nga weeri kati waliwe bajja gye tulaga omukyala alina okuba nga alabirira bulabirizi waka kugamba supervision y'ewaka bagimulekera naye ate omusajja n'asigaza obuyinza zirobanga nga ye omwavu alina okusigala obuyinza kati Good Friday Yesu eyo attibwa kati Yesu attibwa naye ejjukira nti nno kati n'akuttibwa yakola ekijjulo ekisembayo the last supper yolwokuneeyo n'ababuulira nti nno era yamanya ekigundi ayinza okundyamu olukwe Peter yagamba nze siyinza kwegaana Yesu ne Yuda tayinza mwegaana ye oli muntu wange tuvudde naye tukuze naye siyinza mwegaana kubanga Yesu yali muto kwabo Yesu yali muto baali basajja bakulu balinga myaka 4-5 naye nga Yesu ate wamuvuka wa myaka 34 awo 34-35 kati ngagamba ono atwegwe tukuze naye wadde atubuulira enjiri naye ki yewaffe naye last supper eyo n'okunaaza abajulizi be ebigere ye yali amanyi olugendo lwe nga yakimanyi mumanya nti alina okufa kuliko agenda okundyamu olukwe era kati nga tulaba nti nno ki kati nga tulaba gavumenti eno Bobi Wine yagamba nti akalu tugenda kawangula mugende mufune endagamuntu tugenda kawangula oba gwase letonye tugenda kawangula era n'abalabako mu Buganda wano nti ye yasinga ku percentage ennene naye eri Northern region oba Western bamukuba tetwagala kumanya ye yatulagako nti no ayina wali kabaka mu kitundu kye naye ayina obwakabaka bwe mu Buganda kati Yesu kyamutisa bwakabaka bali bagamba omwana ono muto ataze atwale atuyeko kubanga ebyobufuzi bizibu ekintu kyekiyitibwa tribe Abaroma bava eri mu Italy ne bajje bafuge abaju gali amawanga 12 muva ba Abrahamu ba Juda bani amawanga 12 gali eno ki n'Abapalestine baki bona bali omwo kati Roman Empire we yawamba wonna Middle East ne bagamba ate ono omwana yakajja obujja tutwaleko ebitiibwa byonna
n'abagamba nze ndi mwana wa Katonda kati nga bagamba ate naffe tuli baana ba Katonda ate gwe ng'oli w'amaanyi ng'okola ebyamagero ate ffe tulina ebigamba kati bole beewunyoona amaanyi agayinza okukola bwe biti ffe nga tulina buli kimu ekyokulwanyisa nga kyayogera tekiddibwamu. Omanyi omuntu okukyusa amazzi ne gafuuka omwenge, omusaayi wali walolwawangwa ennyanja zonna newa Moses Egypt bali babikola dda naye kati ono azze akola ebintu by'abazzukulu be baakola manya bajjajja be baakola mu ndagaano enkadde ebyaliwo balaba ate ono azze abikoze. Kati awo ne bagamba ono omwana ono ayagenda tutwalako obuyinza kirabika omwana Yesu gwayitiddemu manya Katonda gwayitiddemu Abaroma batugobe mu Promised Land. Kani batandiko ate yalisa n'abantu 15,000 ebyamagero bingi awonya abalwadde b'ebigenge ne bamulabuukirira kati ne bafuna obujja bwennyini kati nga Museveni bwe yafuna kwani edi mutwe ne mukomera bakyali mukomera waite obujja obwo kubanga bamanya nti Bobi Wine ono omunafuya olina osooka n'omuggyako ebiwawaatiro banobyaniri edi mutwe nebasalako n'enviiri olwo okubyemu akavalanyi nga nobyaniri alina akawalaata ng'akange omwami waffe omulungi yeyo programu ekirooto kyo tukyali ku Good Friday tukyakubwira Yesu olunaku luno bangi mulya buli mmere ne mutemerako naye nga kyava ku bujja. So omulabi waffe omulungi obujja kintu kibi nnyo because ne Yesu bamuta lwa bujja nga bamanyi agala kujja abaleekosho so nga mwattu yali mwana wa Katonda amutumye ajja akola byalina okukola naye bala abasajja ne obujja ne bakwata ne bayanigala so misaba tubadde tukyeyongerayo kati munnaye amaze okunaaza abajulizi be ebigere wamala obanaaza bulungi nnyo buli omu naakola ki buli omu ng'awamaliza balidde ekijjulo buli omu naakola ki n'abamu ne basumagira buli omu n'agenda ewuwe. Kati munnaye kati ekiro ekyo bakulaga nti nno Judas Iscariot yadduka ne bamuwa ssente bwe baamala wano okulya bamaze okulya babanaaziza ebigere then yeetooloolamu n'agenda n'akola ki n'ateesa nabali nti tujja kuwa ssente bwe bamuwa ssente najja kubanga baali babuzaabuzibwa nti naye Yesu omutuufu yaliwa kubanga bonna babeera n'ebirevu nga bomanyi abajju babeera n'ebirevu n'abawalabu bonna abapaisayi bonna babeera n'ebirevu kubanga baali ebiseera ebyo baali tebamuwa birevu nnyo nga kyabuwangwa kubeera n'ebirevu kyabuwangwa kyali kyabuwangwa bwabwe wano nga abaye Islam bwolaba oli ng'alina sunna alaba alina sunna kyabuwangwa kati munnaye Juda n'amulyamu olukwe kati wamulyamu olukwe enkeera kubanga bamutta lwa Good Friday ekiro nga buli kimu kiwedde naye kati Good Friday eyo abasinga Yesu bwe bamukomerera ku musaalaba ku Good Friday kwennyini naye sijja kugamba lwali lunaku ki kubanga wembadde ngenda okukubuuza nti ddala olunaku luno lwe lunaku olutuufu Yesu lwe bamukomerera ku musaalaba si lunaku olutuufu. Abaloma bano bajjanga bakyusa ennaku kati ng'olwa Christmas nayo baalukyusa kubanga kabaka eyaliko ebiseera ebyo yali avuga Roman Empire yagamba nga omwaka guggweko nga tulina lunaku lukulu lukola ki lwe tunanywa ku mwenge olunaku lwa Yesu kandutwale ki kandongereko wamaaso omulabi waffe omulungi nyongero okujjukiza programu ekirooto kyo ku luno ng'engeri gye tuli mu nnaku enkulu zino ennaku eza mazaalibwa ga Yesu ate era n'okufa kwe badde nsaba abalabi baffe tutambulire mu buufu bwe bumu obwa Pasika era nga tugenda kutuusaako ennaku zino zonna enkulu. Programu eno esponsoriddwa Bakenjo Cafe
Bakenjo Cafe restaurant esangibwa Mundeba. Restaurant eina ebiwayi bisatu. Osobola okubasanga ku Masengere ate era osobola okubasanga ne Cred Cross. Bakenjo Cafe bakola ebintu bingi. Batunda kachaya akawoomu. Bakenjo Cafe batunda ekyemisana ekiwoomu ekyenkya ne snacks ez'enjawulo. Kati gwe ayagadde okulya ku pizza baga ebyo basire queen mbamanyi munaku zino ez'eggandaalo muli waka mutuddeeyo weefirize yakadde kasande katono nnyo oyiteko wali Mundeba bakutegekedde Easter ey'omulembe yitaye buyisi emmere gyeri balina promotion Easter promotion omutwalo ogwo oyingira n'okwata effooko n'essowaani n'olya buli kyoyagadde. So programu ekirooto kyo tukyagenda mu maaso ne Good Friday tulabye nga Yesu bamulyamu olukwe bamaze okunaaba abanaaziza ebigere naye nga yabalabudde dda nti kummwe wagenda baawa alyamu olukwe. So bisobama kati obadde oyogera ku gagondi kenjoy njukira kachaya yako nagenda kanywako Ssaabasajja wadeno byebulandi nakanywako nnyo kachayi ka mulembe abazungu bano bagenda ne baleeta ebyuma bino onyiga bunyize kyuma ne kakuwa ekika kya kyona kyo kyoyagala. So tubadde tukyagenda maaso kati munaye Yesu yalina okuttibwa kubanga yali akimanyi nti okufiirirwa ffe abaana aboonoonyi ye kaffe tuwone kubanga balina okutta abajulizi balina obbatta okufiirwa bali abajulizi 12 ye yalina okufa. Ekitegeeza bano bakabaka bagamba katutte Yesu n'abantu be baneeno oba batuula kati nga wolaba olukiiko lw'abamagye lutuula kati nga wolaba olukiiko olwa bama oba luno lwa kapiteni uti olwa guti kati watuula ne lugamba kati bagenda owakabaka ebiseera ebyo n'abagamba oba mwana wa Katonda nze siraba tena nyina amagye nyina buli kimu tayinza kunduyako bwakabaka. Kati bano ne bawulira ebbuba ne bawulira ennugu ne bawulira buli kimu ne bagamba affe tutule twekolemu olukiiko tumusalire amagezi tumutte. Isooka ebuuza ku bantu abenjawulo ye kabaka engeri gyeyina amagye amangi ng'abantu bamuwuliriramu tiyakiraalo kyali kitwala nga kikulu ono omwana omuto kanaye bano abakulembera omanyi kabaka abeera ne management ye ekulembera olukiiko olukulembera obwakabaka ebiseera ebyo obw'Abaroma kati ye kyakitwala nga kikulu omanyi bakabaka abasinga waliwo ebintu bye batwalanga ebyokusaagasaaga oli agamba oli ali mwana wa Katonda so what kyakitwala nga kikulu ekisooka ibo baali basamize tebamanyi obwakabaka bw'abano bino bitegeeza kyekitwala nga kikulu naye bano ne batuwa ne bamugamba ono tulina okukola ki abantu bamukkirizamu amaanyi gakendeera ojjukira ebyafaayo bye yali akola ng'atandise okugobererwa abantu wabadda abantu bangi bajja ne bamugobera kati nga kabaka oba bano bafugirako Ssaabasajja baba obujja bagamba bafuna obujja obuyinza bwaffe abututwalako kati engeri gye bagamba tumusalire amagezi ne batandika okuyingiramu enkwe paka bye bayita mu Yuda ne Simon Peter mwe bayita Yuda n'abalyako ssente omanye enguzi yava dda enguzi tererigidde mu mulembe gwa Museveni omulabi yafa omulungi enguzi mukaaba enguzi mulembe gwa Museveni enguzi naye enguzi tugiraba yaviira ddala mirembe giri nga ne Petro ne Yuda baba wenguzi mwatu batte Yesu kale imagine bakabaka Nebukaduneza bagabadde enguzi tetandise ku mulembe gwa Museveni tuguno omulembe enguzi nisomama bagamba inamu koko bogagambo zino bugambo kyobo obugambo bw'enguzi ayinza okugamba kati bano abagaga kye bakola mu maofiisi gana ga gavumenti agamba
wacho obuse ddala gendo omwami oli ali ku gate twawuli ebyalandizi wabyali wakiso gendo omusajja waliwo omusajja atula ali ku gate gwoboyitamu omulabemu yajja okutuusa bulungi ensonga wano omanye abakulu tebagala kulya sente direct ate bannaffe bano ab'okukkubo abakozi nababa bawadde ne uniform ne bakola ensobi ne baziteekako ensawo kuva dda kweziri naye gye bakoze omanyi buli kimu kirina entandikwa n'enkomerero kati gavumenti webe eyonooneka evunda mutwe kinya kivunda mutwe kivunda ndowooza kati mu 2004 webali bajjawo gundi baleeta ebisanja batujja mu mouth party system yabawo obukadde mutaano Museveni yabawo obukadde mutaano ate wano najja n'abagamba bano wenabawo obukadde butaano ngenda kuba ntandika fresh okukulembera kimanyi yakulembera okuva mu 86 paka 96 kati nabagamba mu 21 mwe mwali mukyali baana bato nange nali mu secondary nyingide secondary bidalisa nagamba inako wekoledde omusajja mwongere emyaka emeka 5 mveka tumanyi mu 26 tagenda kudda eyo nanguzi inako wekoledde enguzi jeva ozotya kati munnaye ne Juda wacho bakola ne bamuwa sente za silver ebiseera ebyo silver bamuwa ebintu bya silver nali enguzi nalyamu Yesu olukwe naye Yesu yakimanya kubanga yalina okufiirwa muva okutta abajulizi be 12 ye yalina okufa bali bawone kyovula kyabayita he was the savior saddaka fefe n'abonoonyi okulaba nti atufiirira naye abonoonyi abazungu bali abeeri abaju kubanga fe wane eddiini yajja mu 1800 ey'abawalabu 1877 ey'abapoto nejja kitegeeza bali beyafiiririra abazungu abonoonyi fe abaddugavu teyatufiiririra ontegedde omwami waffe omulungi ebiwomba byo bingi ddala naye nange nkitegedde kati nti abazungu bali eri bebafiirira okusemwanga fewano eddiini ezetuzijuzi twali tulya pasika zijje wano mu 1877 ng'abazungu bazze twali tetubimanyi so omulabi waffe omulungi programu ekirooto kyo egenda maaso leero tuli mu pasika twogera ku pasika eno tugiwoomera naye tetumanyi makulu ga pasika era ddala history ono nagambye omwami gwe tuyina mulungi nnyo mu byafaayo era nga ndi sure byebimu ku birooto bye ebyali ebirooto bye kubanga aluŋŋamya eggwanga lino ku byafaayo era nga mulungi era ekirooto kyakitambuza bulungi okulaba nti ebyafaayo bino bibatuusako n'olwekyo tuli ku byafaayo bya Yesu era tutambula tulaba wano nga Yuda amaze okulya olukwe bamaze okumuwa ebinusu bya silver kyekiddako awo kale ekiddako bali abasirikale betwandiyisa abagalagala Pilato baite bamanyi bulungi Yesu yani kati bebasindika bambega kati kiringa bano kati betugezako baba semwayi sezo okubegala gwavadda it says a history aja history repeats itself naye byavadda Yesu bamubega okimanyi nti yalina abajulizi oba abayigirizi waabwe 12 naye nabo baali bababega nabo babeganga kubanga omuntu kiringa Yesu omanye yatambulanga akola ebyamagero bagenda bamugoberera kati mwaba bamugoberera bwe bwali bambega ate kati ate bambega ne babula ne bagamba nabo Simon Peter naye tulaba gundi eyamubatiza John ate naye ali kubajulizi tulaba Simon Peter naye ali kubajulizi tulaba kwegamba enkwe zaava dda so enkwe enguzi okubega si byakakati bivudde ddala ku mulembe gwa Yesu twane Yesu bamubega so nedda kati naye Yesu nga tenakuzaalibwa okimanyi abaana ba Isirayiri baali bava e Misiri bajiramu bambega
okujja munsi ensuubize tomanyi eri bamalayo emyaka 4 kati Moses n'azaalibwa okimanyi Moses yalina kufiira eri kati kwegamba ebintu by'okubega byava dda eno si emu ayegenza okujja ng'obukodyo ebujja eri obukodyo ejja ebusomako nti nga Yesu alaawo nakuzaalibwa bagamba bayibuli abasajja abaawandika ekitabo kya bayibuli eyo baali bagezi wadde ebintu ebimu tebikyali applicable kweno global world gye tulimu tuba abascientists tebabelievinga mu Bible okimanyi abachina bo basigala ku nnono tebamanyi lunaku lwa Sunday n'okutuusa kati temanyi lunaku lwa Sunday bino bintu Christmas biki tebabimanyi Sunday biki kati ate tukyabimanyi wane Kampala tuba amaduuka gagula ku Christmas tusibawo sente ndi Pasika tebagenda kukola abantu bangi bagenda anonya fizi wa mwana we ng'omunyumiza Pasika bangi bagenda kukola kubanga nalino kyemanyi ne bakenjo wali ebikujiko bigera beera wali mundeba ku bakenjo bikaaba ate ebyakayisayi n'ebyakatonda byakatonda Yesu bamubega kati bamubega ate bamubegera muli mu ba disciples be 12 kati betoddeko abaki babiri basigadde 10 ne bamussamu ekitiibwa kati munnaye onaku naye awo nga ye muli munda akisensinze nti ddala waliwo olulukwa bamukisa babakkiriza kati balabyeko kubanga oli batugamba mwana wa Katonda omwenge amazzi n'ogafulo era otamanya nti kati wali wandi emabega andi amolukwe yali abamanyi guli mwoyo bamubeze ate nno omanyi obega omuntu ate era akubega kubanga guli mwoyo gwali gubabega gumanyi nti kiringa kati omanyi nze ndi musajja wa byafaayo manyi amawanga mangi n'abanjogera nyinza okuwa example ate eno mu tradition ebyo byonna byafaayo kati naffe mbajjajjaffe najjo myoyo kati gyolaba ne bagamba nti oli aliko omuzimu aliko ki ekyo gyona myoyo ate egwe waletawo life after death yo Bible tekimanyi nti there was life after death nga Yesu anabakujja Abrahamu omwoyo gwamugamba nti kolera saddaaka yayagala okusaba omwana we myoyo okimanyi nti bo basinzanga ensozi ne basinza abantu ne basinza buli kimu basinzanga n'ogwo omugga Kiyira bagusinzanga nga tebakimanyi nti guva wano mu Uganda ebiseera ebyo ebiseera biri ebya Bayibuli omugga guva wano ne bagusinziza eri kyovula omuzungu yagamba nti the part of Africa is Uganda indeed Uganda part okimanyi ekyaleeta wano abazungu mugogo ya kitofu bwangu mugogo gwasikiriza nnyo abantu beebuuza ki guvaawa ne bayagala otuukako gwava kati oŋŋamba otya nti ate nti Yesu yatandikira eri ate nga nawo wano nga bamubatiriza ku mugga guno kyogamba amazzi akati bagamba nti ye bamubatiriza Jordan naye ba Moses ababatwala bajjajja ababatwala Isirayiri nga bamaze okuvaayo guno omugga gwe banywangako amazzi guno omugga guno ogwaffe guno gwa Nile oguli okuva n'ebusoga guno okuva wano bajjajjaffe bajjajja Mukasa kwe basabiranga Mukasa w'ennyanja okimanyi Mukasa w'ennyanja ye yagutema okutuuka e Nile Yesu bamubeze bamaze omubega kati bamubega ate nga bamubega ate abamanyi be balowooza kyewonyesa kati kiriyinga kankuwa ekyokulabirako kati tugambe tuli Kampala abantu abateesa okubega bali Jinja naye be bateesa obiwulira ate n'abayigirizwa abo Bayuda bali eri physically naye gwe oli wano naye obawulira ogw'omwoyo ate nga ye alina omwoyo omutukuvu nga gwe gumutambulirako kati munnaye amala okugabula bulungi nnyo Yuda Iskarioti bamaze omuwa siliva ze naddusi
kubanga yamunoonyako nga tamulaba yamunoonya nga tamulaba ekiro ekyo Yuda bamaze okumuwa ssente ng'akiraba gul'omwoyo gumutambulirako naye weneebuuliza yalina omwoyo ogumugamba ekiddako yali tasobola kudduka ye nga ye oba ye nga ye yali tasobola kwetangira mbeera eyo ebyafaayo byogera bitya ku nsonga kati omuganga yeeganga ye era atuliddwako mwoyo mutukuvu yera atuliddwako mwoyo mutukuvu ng'omubiri naye ngakyova bagamba yazuukira omwoyo gwote gwafa kino kibiri kyekyafa omwoyo gwo gwasigalawo kubanga gwamwambala bwambazi bamukwata batya kati okumukwata era bamusanga mu bantu be bali 10 kubanga Yuda yali avuddewo yajja yabaleeta nga tetulatuukayo mpulira twabisomako nti Yesu yagamba enkoko erikookolima enkoko ekookolimira waawo kwa yagamba enkoko erikookolima emirundi 3 awo nemmanya nti olukwe ensonga y'enkoko omulabi waffe yandiyagadde omanya enkoko eyo ekookolima ddi era yava kuki kati bawa Yuda eri bamuwa siringi silver enkoko nekookolima kuba bazimuwa kiro enkoko kwekookolima era Yuda teyavaayo yajja nabo nabagamba yoyo mwana wakati mubizinga abali abayigirizwa 12 babasalira kaawo nabo nabagobereza abali abalala ne basigala mpaka nakati bali mu nkomyo tebali amanyi ekiddako abalina ebirevu biri ebyobuwangwa edi mutwe bakasuuna abasozi mutundwe nako ebyafaayo ebikatambuliramu kati balinnya olusozi bambalagala bamutwala linnya olusozi bagenda bye baali balina omukomerera ate olusozi nkubulira ebyafaayo byalwo baali bakolerako dda ebyafaayo bimanyi sibimanyi battirangako abantu kugamba lusozi lwali nakuzaalibwa olusozi nga battirako bantu bakabaka abo Nalufenya ebiseera ebyo nga Nalufenya weeyo ensozi zaava dda nga bazittirako abantu kati nga tulina kabojja nti battirangako abantu ensega ne zibojjerako mwava kabojja kugamba ensozi ezo zaalingayo kwe battiranga abantu kati nga olaba kiwunya wano ekasubi battiranga abantu ne bawunya bayitawo kiwunya kati nga olaba bamwambusa ensozi balagadde bagende bamuteeke ku kalabba awo akalabba bakamuteekako mulamu wetye kugambye bano babana abasajja si bakambwe abadroni gwe abasajja bali kati nno jjukira nti abagobezi ba Yesu bagenda bagoberera nti nga mulimu abasunzi kale katulabe oba mwana wa Yesu katulabe baddala mwana wa Yesu bamukubye abakaba bakaabye abakola ki bamuwaako abakyala bano ekisa kutuzi bamuwa olwendo lw'amazzi munaaye kiki kati nga wegamba nti nno sinti buli muntu agenda mu kyaki aba kiba kimututte kusaba kati nabali kati ne Yesu waliwo abali mu kigurupu kye nga bagenda balabe eddala mwana wa Yesu bazze okukakasa tuyakyusiza amazzi natuwa omwenge netutamiira katulabe oba benamutuusa eri ku lusozi bambalagadde oba nakyuse alakola ekyamagero nebakuŋŋaana bali abasajja baali bakambwe bali abasajja munaaye bamutuusa ali balina ebyokuwanisa bebalina emundu bebalina emamba bebalina buli kimu bamutuusa kuliko bamutuusa ku lusozi n'omusalaba gwe nga balina okusima ebinnya babisimye ebinnya bamaze okusima ebinnya kubanga yafiira n'abantu abasibe baali 2
abo abasibe bavaawa bali basajja baali bakambwe oba nabo baali kuba Noah omuganda agamba enjovu wezirwanira nga gwe obusubi bwebonaabona kati engeri gye baali batta omwana wa Yesu yalina ogererako abaki bannaalumanya nesaalumanya batuuka balina omuwerekerako kati munnaaye Yesu atuuka bamusiba balina omuteeka kalabba bamuleega eno bamuwaba emisumaali n'enu ziyinki 6 zivaayo inji 6 zino si inji 6 zino zebakuba mu mbaawo zaali oba inji 25 zivaayo inji 27 zega zaali inji 27 zimuyitamu obulumi obwo omulabi waffe oyinza okufumiitiriza gwe akayiso kakufumita bufumisi n'owulira obulumi omusumaali ogulinyako bulinya n'owulira obulumi wano Yesu bamuyisaamu emisumaali ziyinki 2 ziyita mu mikono ziyitamu kati nga bagema corona hepatitis eggulo omusaayi twabadde mugaba musaayi oli bamuyisa muyisa mpiso n'omulanga afa naye wano Yesu bamufumita bamukuba ennyondo okumanya ziri zaali nnyondo owazi ennyondo zaasa amayinja zebakozesa mukwali naye zebakozesa ennyondo ennene kyova bazikwalanga n'emikono 2 n'akomerera omusajja omukomerera abasajja naye omu wonna tewaliiwo kyamagero kyonna ebyamagero kujjukira abantu bali bazze balaba ddala waba mwana wa Katonda katulabe ebyamagero bayinza okukola tewaliiwo ddala kyonna ekyamagero kati baali bamukomerera abantu baali bakaaba abamu naye nga bwomanyi nti 10 terikyawuumu bali bamala omuteeka mugundi omukuba emisumaali bamuleega okuwanikayo ogundi tulaba awo ebyafaayo biraga waliwo ebyamagero ebijja Yesu bamaze omukomerera waliwo ebyamagero ebyalabikibwa naye gwe omulabi waffe omulungi ebyamagero bino tugenda bikutuusaako era sigala ku programu ekirooto kyo olabe byamagero ki ebyatuukawo nga Yesu bamaze omukomererwa Misabat tufundikire programu yaffe eno ya Good Friday kati Good Friday Yesu ekirooto kya Yesu kyali kyakutufiiririra ye yali akimanyi programu ye yonna ne Katonda yali amanyi programu y'omwana we nti yakufiirira ki faabonoonyi kyekyali ekirooto kyani kya Katonda kati kituukirira kitya nti bamaze omukwata bamukubye emiggo bamutadde ku musalaba bamuwaniseeyo kati mu kumuwanika ebyamagero ebyo byali ebirooto abantu be baali baagala okumanya nti nno ddala waba mwana wa Yesu kyekigenda okubaawo nga bamaze omuwanika kalabba lindirira lujja kuba lwa Sunday olabe ddala ekirooto kya Yesu tusigwe wekaalina ebirooto ne Yesu yalina ekirooto kye era ku lunaku lwa Sunday ku mazuukira ga Yesu awo omwami ono ajja kukusoosootera ebirooto bya Yesu kale programu eno ekirooto kyo olunaku olwaleero bwetyo bwetambudde nyongera okujjukiza eteekebwamu ensimbi Bakenjo Cafe era nga restaurant ennungi esangibwawo mu Ndeeba restaurant erina ebirungi bingi nnyo teweerabira kacaayi ak'omulembe akazungu weekali ekyemisana ekirungi n'ebyokulya ebirungi ennyo nyongera okwebaza omwami ali emabega wa programu eno era ku kamera ebifaananyi bino nga yabikwasaganya Ken Media era nga ayimiriddewo nnyo okulaba nga programu ekirooto kyo egenda mu maaso ate nga programu eyo nekutuusibwako nange kamwa kwogera mulyanti mubala nsimbi so beera ku programu ayagadde otuuka ku programu eno
kuba ku namba ezo ezitambula wansi noti 778 45 57 56 ojja kuba otutuukako bulungi naawe ku YouTube subscribinga era program ekirooto kyo subscribe ne bannaffe ku Facebook nyiga program ekirooto kyo ku Facebook nayo kweri alabi waffe mulungi program ekirooto kyo twongera okujjukisa program eri international era nga nyongera okutumira ku mikwano gyaffe abali e Dubai abali mu Australia abali mu nsi America ate nyongera okutumira ku mikwano gyaffe abali e China program ekirooto kyo tuyina partnership n'eggwanga lye China era nga tuyinayo ba respondents abasasi baffe gye bali e China bakola omulimu ogutawera okulaba ate tufuna ne ku birooto ebyaba China baganda baffe aba China bayina ebirooto byabwe era nga musajja waffe Samuel Moses masada gyali e China ekintu akikubira ddala era nga ajja kutuusako program era ajja kutuusako abatutumufu b'e China bonna bajja kuba bakutuukako. Stay tuned my friends in China, we love you so much. Mwebale kubeera balabi balungi era nga njagala okubaagaliza Good Friday nnungi mugende babanaaze ebigere mu makanisa leero abasumba gye bali okunaaza ebigere okulaga akabonero kali okutuukira akabonero ka Yesu abajulizi nga banaaba abanaaza ebigere. Mukulu Robert wanyumze tweyanziza olunaku luno ate era tulindirire katulaba ekirooto ekya Yesu seibula abalabi baffe tweyanziza nnyo abalabi ba programu eno abagala omukutu guno abagala okumanya ebirooto byabwe n'ebirooto by'abatutumufu katutandikidde ku kirooto kya Yesu nawe olina ekirooto kyo nange nyina ekyange ne Museveni yalina ekikye ne Yesu yalina ekirooto kye ne Yesu ne Katonda yalina ekirooto kye kwegamba buli omu alina ebirooto yala kutumirako taata wange nzaala mwali muwonge Samuel bajjajja jjajja ow'ekikansamba njagala kutumirako Mutesa University nkutumira Obuganda bwonna Uganda yonna n'amawanga gonna okutwaliza awamu mbagaliza Pasika ennungi. Beera bulungi omulabi waffe omulungi. Bye bye. Bakenjo Cafe has made it possible, easy and simple, to serve you the best cup of coffee and a glass of juice on your event. Is it a wedding, graduation party, introduction, kuhinjira, birthday party, corporate meeting or party, plus any other kind of gathering? Bakenjo Cafe will be right at your service. We offer coffee in many different flavors, plus the nature blended juice to quench down your thirsty. We help you have a special moment with a relaxed mind. Our ushers will offer the best of their experience when it comes to ensuring the smooth flow of your event while serving your guests. So, are you planning of any event? Contact us today. We are located in Mengo at Masengele Building, first floor, room GS12, or call us on 0708 917